era kosinga yagenda nti amaje police ne bitongole byokwete bina kwenyigira mu kaluko na wadde okweriranya ewalonderwa mu Uganda ngo jeko chairman of the commission abasigadde bonna mu process y'okulonda abasirikale ate banyarwanda ekyo njagala mukitegeere buntu munda mukimbuuza era okulonda bakufuula nti kwa buvuyo era kubbibwa nga bwekulina okubbibwa constitution ya Uganda ekugamba nti ekintu kyokka ekiba kisigaddeyo okukolebwa okusevinga constitution ya Uganda obulamu bwa bannayuganda kyekikola Museveni kyeyakola mu 1980 bwe yakwata emigemera wala n'agenda mu nsiko okulwanyisa gavumenti y'omumpembe Milton Ome Opeto Obote eyali abbye obululu ate nga ye kennyini yaparticipating nga batamuwadde kalulu kyeyagenda n'akola ekyamutwala mu nsiko teyalinawo kirala kumenyawo obubbi bwa bululu ate kati bwakoze n'okusinga omugenzi Milton Obote kati bannayuganda nabo muyina option yemu Museveni gyeyakola bwobanga gwowulira akalulu okakooye olina option y'okugenda n'okwata emmundu kubanga it's a constitutional right yo nga peaceful means ziganye maliriza ngamba wete nze ng'omuntu kama kwogera mbawa options nyingi era ne bwani answer option esooka eri mateeka mugiwulidde Museveni takyasobola gikkiriza yateekawo n'amateeka gagana batokuŋŋaana option esoboka ziri bbiri esooka yakwekalakaasa ne bannayuganda temwagala kusituka option y'okubiri yakukwata migemera wala nga bwe yagikwata mu 1980 n'agenda kubanga ekyamutwala kwali bubba bululu na kati bwe buliwera yabubba naye option eyo erimu obuwayiro bungi nnyo kubanga n'okugaana mugenda kukwata muntu mulina okumala okuyita mu mateeka nga buli kimu kiganye ne mukola appeals na mu kooti ne zigaana then ne mulyoka mukola ekisemba isooka sikuva bubiri mugenda kukwata muntu no kubanga bajja babuuza kozi kye batwala okukwata muntu mwagenda mu kooti ki mwagenda luddane mukola kino mukola kino kuba bibirina okubeerawo okubiraga nti kiri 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 kye mugenda okukola